Nze waswa Emmanuel mugamba chi kansubire muri bulungi obulamu butambula butya amujye bale ko je mukwasaganya batumideko ambalamusiza katugenda kumwana mulenzi Big Eye ne Donzella finally bala bikanti okudingana in progress Donzella ne Big Eye love era bikitanzo okubanga ekomawo binuno bya didol vanyumula katambike mwala bika mwina wali ku Facebook ne social media akali mukusasa na akalaga Donzella uyabada tudoko ne mikono jenga bali mukunywa nywa muko na akwata kasimu na abuza gwa bakubira kwe kusalawo na akubira mwana mulenzi Big Eye we yakubira Big Eye direct na mkwasa simu na ajikwasa mwala wa Hebrea na wa Hebrea oyo muto gwe yali agama tete siwe watch tegera na mukwasa na mukuteka ku simu na mugama nyumyako ne Big Eye ine ngane donze tonza gaga ko mwana nyumyako ne daddy yamga ga talk to Big Eye do you know Big Eye ko mwana I know Big Eye ogenda kumaliriza mu mbozi Big Eye ya nyumiza mu ne mwala wo ne mwala oyo muto agambi ko kubanti uwe Hebrea omwana ya mugambi ayagala hoverboards obabye biki sibitegeya yabazita hoverboards bwebeli omerika abimanya abingambe jangu mwini boxi ya ngomburi hoverboards chechi ya mugambi wanna buy me hoverboards konza abafe hoverboard chechi sabitegede ne Big Eye bagenda ku bimaliriza nga manyo hoverboards obazi bazaga mu kitundu obazi ebiri champeddeko omchara Big Eye bwe yabuziza overboard za sente meka muluzungu how much is overboards come on overboards mama ina mugambira onti bane overboards za dola bibiri overboards bibiri ze dola bina ne ngamba wanji omusajja talina lezipangisa nyumba omchara amusabye overboard namugamba nonya overboards just overboard bibiri za dola bina ziba milioni nchitegeza Big Eye bamugambe kunonya milioni emu ne mitwalo nga 5 nchitegede hey kubanga dola bina buli dola nusu bisatu mitwalo 3 mu 7 times 4 gatta mu olabe kamwa abili ugateko na abili mu 8 wali checho milioni emu nga nechitundu ze sende ze basabe Big Eye ochitegira olabye ibintu bitali byangu omukazi agezi na agamba ayagala umwana agezi na azala hoverboard nga zaagala okuzanyisa ninga mbo hoverboard zaagumo kitundu obazi ebiri chabedde ko ngomya mukamba hoverboard za dola bina ze basa Big Eye ninga omusajja dola bina wane Kampala bobusaze okupangisa mu nyumba kati nga Big Eye kale wenzo utasula nyumba mu nyumba ya rais nyo nyumba ya mitolo nga 3 kale ze milioni je miezi ya Big Eye na je bali nyemu ekigere eyabadde ogera nga asekereza olokuwasanyusa okulira ku mwana bamugambye ba board za dola bina nagenza okulya bigambo bita nsomubula naye ekigambo kya yes I'll buy the hoverboard zisaki ulinde ko migambo bya Big Eye dega dai basajja tuine na omusajja mukazi yamugambye I want hoverboard ne kulya nga Big Eye bigambo bimwende ko ne mudu eyabadde zizo okunyumya n'omwana nekola ki nebula ne nganda donzira to today oluvannyuma naamugamba mpana wana ako njagala kumpa nako bingi naye nga the way they were talking kyalaze nti there is something going on kyalaze nti Donzella ebbanga lyamaze nga tanyumyako na Big Eye mu butuufu abadde asuwa Big Eye Donzella labika ayagala nnyo Big Eye nyemakubadde adda kubali n'amuvuma n'amwemula n'amuswazaswaza but waliwo enkolagana y'enjawulo wakati wa Big Eye ne Donzella yaddala n'ate eri serious oba okitegeera so bwe gutyo bwe guli n'amujerega asemera Big Eye bigambo by'oluzungu yadda bitegeera naye nanyumidwa nyemboozi ya Big Eye ne Donzella za omwana namugamba ayagala kimundu za mwetondere then emboozi ya omwana yagenze n'agamba Big Eye ndi lwaki tonkubirako ku simu yange neŋŋana yawana babagaga Big Eye namugamba mwana tubuliyera sina namba yo okitegedde sina namba yo koyera kitoga mami agikuwe anyway entertainment industry ne nyuma nyo naye mu byonna zyasoka kusanyusa Big Eye kumugamba hoverboard nga manyizi egi ne bamuga hoverboard za dola bina ne ngamba banaye omusajja wange anonya milioni 2 nsamba asasule nyumba kiri Kampala naye zisijja kuva Uganda